Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nidobo zinze Ibrahim Mukasa. Mbaniriza ku extra digest mugoba nsonga on this beautiful day. Iranga olwalero twegatiddwako omchala Shanita Latifa na muyimbwa. Abasinga gwemanyinga Bad Black. Yeah. Mama Jona omubwati atakoga tageje atagende yalemerawo ex convict emyaka 8 nakole ebiri tebachera bidaga nakole emyaka 2 n'emyezi 8 tukwaniriza konsaba buze kubatulaba banange mbalamusiza mu bitibwa yonna gye muli naye kamwa bitegedde byantu seko naye mubere bakakamu nange ndi muntu olusi nnemererwa so yokulemererwa okulemererwa si musango. Black oli otya? Ibula ebintu bibadde bimpuubyo guno omwezi ogwo gwa birthday gwange guno ogwa July ogugenda okuggwa. Mu bintu bimpuubyemu naye ngera w'omanyi. Nayita mu ttanuulu. Tusooke n'edduwa osooka weerombereddwa weesabire nga weggyako ekyokoola ky'ebizibu. Edduwa eneeyita ku lulimi ya Arabi nga sitodde shahadu shahadu oyagala kutoola mirundi emeka audhu billahi minashaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim qul huwallahu ahad allahu swamad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad bismillahi rrahmani rrahim la ilaha illa anta yunajerabira la ilaha illa kuna minazwal min naye nga mu byonna edduwa webeganyu yita ku lulimi kubanga obusiraamu bwetwalira ekitiibwa tubuleetako mampapa liso edduwa ziganye zivudde mu mutwe naye ewekitiibwa Allah onsomosezza ate n'ompanguza kye kisinga obukulu era webale nnyo edduwa zino okubanga ziyita ku lulimi ne luseerera ne zigweri wisiki mbeera nkaafu wadde nkaafu kwegamba siri mulongoofu ge mazima nnywa omwenge wisiki basajja mbeera ya kucanganya kasente musajja naddaku omu naye nnywa akenge ate nekyala engeri gye nnyambaddemu siina wudhu siina ki so obusiraamu bwetwalira ekitiibwa alhamdulillah okay naye nga ne bismillah kikulu nnyo bismillahi rrahmani rrahim owaayi kaakati amazaalibwa gaali gatya ku mazaalibwa wankubirako naye nga ndi biwanvu amazaalibwa gansanga on the new pet house ku swimming pool nafuna ennyumba empya ku swimming pool ku pet house ennyumba eyo nnungi nnyo erabika bulungi it's a pet house ate pet house sibeeramu nzeka so nali maze okushiftinga already in Butabika according to the circumstances atuukawo after the law firm etwala ennyumba nalemererwa ngira omuntu myezi ebiri actually babanja myezi ebiri kubanga ogwokusatu nali nagubawa after 2.5 years zembaddeawo babadde bamanja emyezi ebiri so tuli mu lockdown abantu bonna baavu ate engeri gye mbadde ndi salandrodi wange akayumba nga kwatunuulidde buli kimu so nalina okutuvakitiyekere nina musisinze mwenda bamwensasulira ebintu ate ndaba saluvadde omulugwa alamwesibako nti baluganda so tubeereko ne wetukoma Black tujja kusooka ne issue y'ennyumba eno abantu bonna ebweru eyo abakugoberera abakwagala abakusapootinga n'abatagoberera bintu byo n'abakuwagira n'abatakuwagira bonna abakwagala n'abatakwagala babadde bamanyi nti ennyumba yiyo landlord abadde atwala sente nyingi nnyo okutwalize wamu oba emyaka ebiri gye mbadde mazeemu ng'ekitundu nkiggyeeko wabadde atotte miliyoni 200 ennyumba era ebadde yange tebadde yiye wangi ennyumba ebadde yange miliyoni 200 mbadde namugula dda sente nyingi buli mwezi mbadde muwa miliyoni 5 mu emitwalo 6 dola weri nyanga zibeera miliyoni 6 mu emitwalo 8 so abadde atwala dola 16 buli mwezi so okumala emyaka ebiri n'ekitundu ze sente mmeka ndi mu miliyoni 200 so it means tewabadde wawe ate ennyumba namuyamba n'enjiri renovatinga buli kimu just baleesa akamiro kusawo esembayo nevaawo ne ngenda ku pet house kaakati njagala tunuulire mu kubala okukwo ennyumba ebadde yafuuka yiyo lwaki yakuvuddeko ate no mu kubala okwange ebadde yafuuka
nga wembera ngera mpitawo wange because mbadde muwasente atena nga nango omuntu ndi mukwetereza okitegeera ndi mukwetereza ibla nakava mukomera ujuzi wano sente masi basewe myaka emeka bucha myaka ina oyagala juwere emeka go kukakana nti kati wavaye atenka kane na dioda ku zero na dayo ku zero nava mukomera na dayo dala ku zero nga sina dene 10 sina wensula so it means even me to sit here at this time it's an achievement. It's a power that in the independent, strong mother uzo kutula wano kubanga abantu bacha subulo okunda bako ndi mukozi nkola songa we nafuna biri jukira naina mayumba ne bagatwala i court ne gatwala naina mamutu ke court ne gatwala nzira yo dala ku zero so mwagala mbere kola so saidi atenze njagala nye bintu ebirungi that's why nkola ibula kakati wafuna ko mukiso gusinkana landirediwo simula bangako ye by the oyowo landiredi landirod landiredi andaba ku sinapu chat enja ulebera wa wakati wa landlord ne landlady bonna basajja bonna basajja kubanga no mukazi akole emirimu gye kisajja taba mwangu bonna basajja so she is a lady boy waji sagala she is a lady boy she is a lady what a lady boy lady boy olo ne yabera atia mukazi musajja lwaki taba lady man A lady boy. Simu manyu wafata nanze simula banga kuna enda bia manye limo gundi. So, uwa abadera andiro. Simula banga kango veda kusinapu chati, aveda informed. So, I think sometimes the landlord mwina okubeda uwe mukuma. Mubere kono uwe mukuma. Tosula kubango ngobeda kushosho media. Nota funa buja. Ate mukazi kati ya funa muo buja, alabe mbageja, alabachi, abanje miyeze. Bidi ebidi bweji tingaturi muloko down ya manyati oba senteze mbaga wali tuzeuze kambuze emyezi ginebiri jaba dabanja kwa basinzi dokuga mazi yes emyezi ebiri yes era nechi wandiko ngenda chikulage chirika vikti chirage 15 eza dola ate omwezi wemba nsasula luku mulukaga olwo myezi gibe 3 then ato gwo kusatu gwenna vidi demu atenga muwaddeyo dola 10 ndo yanataz calculate nga nayin keeping the record for the civil suit. So olukumi wolo wa na badendo ba wadde so bali ku myezi ebiri jo badde baba. Sente zino bado zisasulotia. Sente zo bado rusinzi banking kwa account ya law firm. Olusi nezi wa council akivunanzi wako ku mobile money because ne mobile money kipinga records. Bwino mwina account labeko. Wino mulina nyinji mbani no kebera mobile money so sibanyo banafuna kakisane printing out. Na yenga era sente mbadde nziweereza kati zino mbadde na kazi muweereza dola 10 lwe nkugambye nga 2 July ga kugaleta David ozira badde eti omwezi oguwedde so waweereza emilioni 3 n'emitwalo 8 ze dola 10 okay noteka ko reasoni amanyago noteka ko reasoni lawe mbadde nganzi mu wasente okay so ne mu mwezi mwennyini nyini mu abadde mpandikidde ekiwandiiko abadde yasasulwa naye nga nze nganze kukyange rendowooza nti abantu abali e Bulaaya eyo beesiga nnyo balooya ebintu byonna omukazi yabikwasa looya kati emyaka egyo ebiri looya abadde tamuwa sente kirabika ng'amulimba naye nga otebereza polishwa kati looya kyatudde ndayika ne kimutuulamu nga sente aziridde n'ayagala musasula emyezi emulala mukaaga mu advance that's why I shifted looya yabadde asaba emyezi mukaaga mu advance gwe mutwalo gwa dola so ngate sina ngeri gye ngenda kugumu watu wagambye nyini nyumba omuyito otya gwe amanyage like title ye lady boy lady boy ono gwe twogerako wafuna omukisa ogwogerako naye simumanyi naye tamanyi newe musanga wamanyi otya nti yakufollowinga ku Snapchat kubanga I'm following up Snapchat because law firm we badde nge nkubira oyolo yoyo gwe madde mpanga sente mbwa landlord yangambye oli mukweyagala onyumirwa oli Zanzibar oli mu hotel za bay akubanje myezi ebiri kyokka gwe sente oli mukusula mu hotel ya dola 3 ne mugamba naye mumanyiche nagendo none Zambia era ku avikiti eyo jiyampereza evikiti leta era ganti namugamba ngenda bweru. So obuzibu bonna bakitaddemu mu barua avict eraga nti dia namuimbwa Shanta you told us after your trip in Dubai icho kanze sigena na mu Dubai so it means balando di bano kufollowinga client bamwe they envy afuna obujja ali mu America oba America they what
They envy. Chitegezaji. Bafune futwa. Alumwa. Alumwa ngo msajja mpapu kesi. Envy. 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 Osobola kutuwa kuspellinga ekigambo envy. Echo nchimanyi ENVY. Envy. They envy. Envy. Envying. They are envying me. Bina wabikwataganira ne zomu mutwe envy? Badete bina yikwatagana. Wadena wam? Ah. Nechi je chanti bifanagana. Envy. Ata mwatu nobocho gira konengerera ddala ibula. Once you see envy. Because zinda bila ddala nti ezomu mutwe nviri. Ate ne mwana zino nviri. Bokadiwa ne zifuka envy. Bigambo bya envy bya luzungu. Kubanga era bokiraba envy enviri. Ebigambo bikwatagana. So ibula eyo ye situation yebadde wonti landlord ya gambo oli ndi bweru ne yagala dikini chingenda mu mbaga ne magamba ne mbaga tennatuuka ne mu ate nabadde mba nali musabi actually nina ne obujulizi law firm yange nge muandikira nge mugamba bampo omwezi gumu I clear eyo jonne emyezi ebiri so nalemerako I had to shift era nawuliddwa nnyo nga ndaba ebigenda maso mbu nadduka kiro ibula avictire tebero mtu takuandikidde nti ofulume katukomewo tuli tutewa mu sente aba Roast Coffee Academy abasangibwa awo Dubai Abu Dhabi Alwada Mola we basangibwa aba Roast Coffee Academy eranga bano bag traininga ba baristas abakabe atende bamala ne bakuwa ne certificate Roast Coffee Academy baguddewo ne tabi e Uganda wano najja nankumbi kusitera wojjo kuwango basanga wakati wa chachi aba Advent ni Nyondo Club. Roast Coffee Academy bakugamba nti bumvubukali ya nonyo omulimu bajja kukwasaganya obeerenga ofuka barista wakabi. Aina coffee machine nga yafa bajikola service. Ayagala ogula bazitunda. Nawe ayagala okupangisa for a one off bajja kubanga bakukwasaganya ekintu ekyo buli kimu kitambule bulungi. Roast Coffee Academy trainer Tiger ya kirimu era ya kivuga. Ate nga nyongera kutegeza nti gumuna Uganda awangalire Uganda na awangalire China ngo yagala kusabaze Mario wekwate Sun Cargo Shipping Company. Sun Cargo Shipping Company basangibwa ku Arua Package zimbe 14 Plaza SF01 SF12 ku mwaliro ogwo kubiri. Nchidam era nkikutegeeza nti Sun Cargo te operating ku Facebook teba kufeda teba kulimba teba kunyaga bwoba onaakwatagana ne Sun Cargo basange ku namba z'essimu ezo wamanga oba genda ku Arua Park era bw'okuba enamba ye China agikwata bamuyita Malcolm enamba za Uganda either muonge Ibrahim oba omukyala abeera mu office awo so togenda ku Facebook notandika okunyumya blabla nti Sun Cargo nabasanze ku Facebook tebaliko so bano bajja kusabaliza mali okuva China paka Mombasa munaku 18 zokka buli kimu kitambule bulungi nnyo tuline Shanita na muyimbwa Latifa aka Bad Black Mama Jonah wetuli wano natuze atubulire ensonga eziri mu ku social media rant eri ku social media yokuba nti baamugobye mu nyumba yadduse mu nyumba nebigwa mukowere njagala tutunulire ebbaluwa gye bakuwadde bagiyita batya unvict kitegeeza ki nze ndabako the kandame ogina ka mbifananyi Njinina, nae, for law, according to Uganda law, we don't share sensitive things. So, wali najisharing daba media, nebatandika okujikozesa, ne wanu na musasula. Zinozo na receipt, kati zino sente ya zituwala mukashi. So, guguno, guno mwezi gwa kumeka, guno, abiri munano gwa kutano, guguno na $1 wali rukumi. Tu katufuneko close up ya receipt ye no so mbadde musasula ogwo mwaka guno gonna ba receiving a rent January to March 2021 1074 your receipt yali actually ko gwo mwezi eriche eli actually obo otegezaje obo eno kati wanono mubbi ogiraba nti babadde banzi bakatirengera gundi ene eri wagulo yo January oba gwa kutano rent wasasula wa January to March na e receipt bajiteka ko nakuzomweze abiri mu munana ogwo kutano 2021
kati omola kati atewe nkugendera mobile money nzize mwane kati omanyi natuke kiseera nga manyi nti nkolagana na muntu okitegeera yibula so katole ku baluwe yo mtu omukulu ogujiriko tetujja jiteka mauli netwa njagala kulabe ekigambo ave ekigambo kichanemye okutegeera ekigambo kino nonyeze omanyi mbera nyo mbigambo byoluzungu naye kichanemye okutegeera okigambo kigambo ki chichino era iyo messages enna mudamu namugamba guno mwaka you didn't serve me attendance agreement ekigambo kati wano kye kiriwa chanti chi vacate vacate baba tegeza cha mvewo mbulewo actually baba bantu alide mu kiti kya ba mafia kubanga rolimi rukozesebwa basirikale vacate bulawo na bulawo nga bali bakyagala notice to vacate property at Butabika Bukasalene Butabika ngenda jisomeramu abantu just tujja jibalaga tojisoma jireke ayinza okunzigula kochi just okay kale ayinza okugula kochi omusango bakanso bangambye etokirizibwa kusasanya bintu bino naye nga gwe kyoba omanya I was served ate zino sente ozaba zino zagamba zizi na 15 za dola kati bw'otunulamu zino zagamba milioni ebbiri ate zino milioni esatu ze musindikidde yazikozeemu ki omwezi oguwedde tolabanga abadde anfunamu yanfuula kasuwa yakufuula ki kasuwa kekabe kati yako nzijanjabe bizibu byebichika kyabwe kyabalandrodi nebyabaloya nga nze mbi maliza mukubala okutono badde osasule milioni bibiri all together no buli bwabanga gama 15 nge nyumba ya 1600 mbadde nsasula dola 1600 omwezi so kati actually for that time uzemba deo mbadde ngenda mu milioni 3 All together. Nenga sente zino bwati yango okuzeta kana ozimba amaka. Nina ibula. Nina lwa kuba bintu bya mpola. Nina bintu bya kuwa tampola mpola ate la mia fact nti tuli mu epidemic. Tuli mu ki? Mu epidemic. Chechecho. Tuli mu COVID. Ensi yonna yayingira mwaka ukaka COVID. Ogambe kigambo kikiri? Epidemic. We are in a pandemic, Wambi Blas. So, Madam Saba, kuruwa audience ya fe, eyo luzungu na Luganda, ospelinge ekigambo ekyo. Kitu wabla sichimanyi, EPIDE, epidemic, cho sichimanyi, na inga mpuhila bachi ogeda kutibu. Ani ya chireta? Nzembi daba kumidi yanga wagamba. Ekigambo epidemic, ne pandemic, bina kakwate? Neda. Epidemic. Chechino chetulimu ensi che yagwamu. Pandemic chechi. Sichimanyi. Nenga jechiri choba ndiyiza change. Jechiri. Epidemic. Ne pandemic. Wabula sibiawa. Mpulira mu demic. Chabina kakwate wade. Epidemic. Pandemic. Chiringa galo ne guru. Bikwata gana. Galo ne guru bikwatagana because byona bisosagi so the rich fool abya Luganda kufanagana si Luganda oba giru ne galo okay so bad black abantu bayine bibuzo bingi nnyo je wasengukide yona amalako ona asasula iyo basasula mu currency kimu dola euro pound iyo basiringi Actually, Jendi, I think the contract is simple and new. Nja kuba nkukomya wotu olambuleke wange nja kulage inshallah. Inshallah. Nze ni mukazi mukozi nekiririzaamu nnyo atenze ndi mupamba nyiso tusobola kulemererwa naye wendi nawo nsasula dola. Era nawo mu dola. Ndi mu dola. Lwache nyumba zonna zopangisa zisasulirwa mu dola. I don't know. I think government ya inotandika okujjako ba landlord yomusolo. Because iyo musolo gwa ba tenant weguli. Because nyumba they don't charge us in Uganda currency. Because kati right now jendi mu it's a pet house. Yeriweyo. Pet house ka pet house kabera kalunji nnyo ka bisenge bina ogattaka ekyabagenyi kuliko maids room kuliko swimming pool jensingo okwagalako kubanga simanyi kuwuga samalo gange gonna gagenda kunzigweramu awo they have nice ogira bwerere
Empogira bwere, it's on my rent. They give us service. Sichayera lujambu kulongo, sasikolachi. Balukwerera. So what I do, nze kusasura rent wange. So ahine chara chenja galo umanye nti, omuntu okuyingira nze sobola kulemererwa. Era naye bw'okuba omuntu yalemereddwa mugundi, kisenga bavudde ne bagamba nti mwaka mulamba. Naye emyezi ebiri omuntu aba talemereddwa. It's understanding. Bw'oba oli mukozi ng'okola, it means ba boss tebannamusasula salary. Chovula batanina kuwa. It means miyezi jemfudde yonna emyaka ebiri nga badde afuna sente bulungi mbadde sinnalemererwa. So now ate the mere fact is abantu abo balandodi baba baagala emyezi mu advance. So sisobola kuyingira nyumba ya muntu olina otekako security money, kumpi security money natekako milioni 8 naye nga nazifuna feva sigulangule nazifuna sente ate nga sirina nagwe nkomberedde. Security awateka yo omusi nkumi bili za dola. So izo zo wazifunye za avudeyo? No, si kwenu, kwempia. Kumpia watadeyo? Bali boba ali straight, inga bagala miezi mukaga mwa advance. Endaga nuzino zeba kuwa, tezibanga zeziba kubu zibu uzungu nilukule moku somo obulungi. Teluso wala, because entering in the house ye butabika, na koze saloya, galisunga. So he must be having the copy. That's why indi ready bob baba ntwala msivo suti ateze 15 sigenda zibawa. Luwachi. Sigenda zibawa because nyumba yabwe najikozesa. Wakola chi. Amatala agali munze nagabateramu najisigisa lanji. Nyumba yabwe badde ina linkage wansi because eri munto bazi. Atene chira bingi nti sale merirwa ate sagana. Wabulanga bo bebanga banfulume olw'emyezi gy'ebiri. They didn't give me a tenancy agreement, a cancelling agreement. Never enjoyed the nyumba ye butabika nchaji na kamaanyi because they never cancelled my contract yenkadde. Neguno mwaka tebampa contract. Echo kubili tebampa chiwandiko warning. They didn't give me a warning of 3 months siji wa tenants. So your lawyer. Ninebe nani abi kubulira? Anti, nagenda kedu zira. And I have friends. Nene mikwano noko kumidi abantu banji nnyo. Oteka yuri na advising. Do this. So wala bagendo kunsuwinga. But no, the facts, there is no any cancellation ya tenancy agreements jebali bampadde. So they chose back to, what they just related kufurumia. They chose to evict me ya jimpanga asatu na ye yateka ku dating ya 18. They chose to do what? Evict me. She's sparing. Ate on that, on the letter jebampa, tekuli stamp ya muntu ye nanti oba ya police. So it's an open letter jiansindi kida ku WhatsApp. Ne, hey. Tekuli mbu baba jinsa moninga, oba nina wina signinga. It's an open letter, eri ku WhatsApp. So according to Uganda Constitution, yako zesa intelligence, no bwa kansu ba nizobu mujako watabe resili ya sinanateka. Osinzide mkawairo chimusematika wa Uganda? Akawairo, sika manyibu nungi, but according to the advice I got from my law counsel, neba frenzy, abaso mokunsinga, ya ibai no counselinga tenants agreement first. I had to get a warning for 3 months. You cannot write a letter, nojuweleza ku WhatsApp leero, enchand you command someone abadde asasula milioni omukaga monthly. So tewali wasaini nzengo receiving baluwe no. Era nange bujulizi mukoti buli ku WhatsApp nga ne sente za rent wabadde azifunira ku mobile money ne tuwansiganya ne namba yeri manyange. Bwe bukera ku macha olwalero luno ngo muntu akwerezo baka ku WhatsApp onti va mu nyumba. Lwachi wa acting de uno va mu nyumba. Because Nzaibla, why Rachi nari acting down is tunurira na constitution. Actually, na mugamba, nazira muna ngamba ambu, yategezeza. It means nina abana, ndi mama. Yeah. Ate mkubeira mama, omulimu gwange Ibula, to protect them. I'll go any miles to protect my children. So Rachi nari acting ila ku WhatsApp message yo, my children. Yeah. Nali si sobola kukiriza bana vange, oku getting involved with this, manya kamera, manya bichi. So ndi mama, atali wa mwana omwa biwombo, awaba na abana. So te wayagala bintu bino kusajuka before the kids. Sayagala because ne sobola. So I had money to pay the new house. But the only reason why someone nali netaga tenants agreement ngandaba anteka nyo ku pressure atenga akusabiriza neze mpaye awatanu ndiye ngani asaba kanso bamuyitani Daudi kagwa sima yake yita
Dawdi Kandabe wano mobile money na inga ye Dawdi. Naye nayo badomo ochayo. Mbede mocha yunga nze manyi, abantu babi nyo, era Katonda yasigalize kitiibwa ne Christmas, abadde taina Christmas jatari yanko, kwa mwita David Sechigude. Obadde mocha yo? Mbede mocha yunga yunga mwa sente. Ndavi kakati, nguzi jemba denga mwa, katina ndo di chata abadde tamanyi, ntijine mie zebi di jaba deta funa. Oli mbede na mwe nguzangu minki di kati olinga agire bigambo. So enguzi wajimuwa kuguminkiriza. Aha, miezi ebiri. Wamuwangayo meka meka. Namuwangaye chata ne chana. Kumara wamuwanga wono mukato nzoloza. Oloza mwose nimba. Milioni zange zilinga mukaga. Nga nguzi. Anga singuze zilarambadde nga muwanga muganda wange baloya bavu. Ah. Baloya bavu batono nnyo baloya abagaga baloya kujja ko abawoleleza government bebayina ku sente abawuza gine emisange janna gomola naye kati abaloya abasoloza ebitawuba bya musalosoloza musoloza atene sente sizizo commission takuwabira nampabire ibula nze msanyuka nyonga ngenze mateka justice he mistreated me tasima nakitegeera kati nze nayagala omulagako. Nenvamu. Kwa muina diru je muaingira mu neta kutuka. Tewali ate nechidala I think his intention was not me to get out in the house. Was kangalizing. Was what? Was kangalizing. Threatening. Echitegera. Yali aku kanga. Yakati yampa ndikire chechuandiko nanti. Echikamisho cha ruzungu kangalizing. I don't know na yeye okusinzira oluganda ngo lugase no luzungu biba bikuwa taganye kangalizing kubanga yali anti satisa so chamu venviri ku mutwe nga mukubide kusawe mu ne mugamba the house is empty wanji you can go put the security to keep the house mia ya vacate no mugamba ofulumye nambuza where is the key kogwe ne mugamba no in the agreement you said actually my agreement yatekayo I have failed to keep the place as agreed ne mugamba so malicious damages was it come that is the reason you evict me so then well, I don't know where the keys are kwani yali agambye nti tola bidira nyumba sira bidira nyumba so mwogera mwale mwogera na iruzungu yes by the end message zangi in English Uganda stella dukozesa nnyo lwachi kumanga kati gundi google yaleta google yaleta translate kati kigambo wochiwandika kivamu so according to the letter jiampa the letter shows I was so careless I didn't take care of the property so ensumuza itaina cha manja taina malicious damage ya manja because ya jiteka mu ate yampa weeks bidi move covid muno no come moving nothing ochitegera. So, yaina taina changa. Katumule muko tukole kubulango. Tuline Shanita Latifa Namuimbwa, aka Bad Black Mama Jonah. Program menu ya Extra Digest Mugoba Nsonga. Tutebwa musente. Aba Dynafarm. Dynafarm basa angibwa Kololo Val Plot 19 Mackenzie. Ujo kubasanga Kololo au kuplot 19 kumakenzi. Ujo kubanga obasanga. Atenga bano bakafuru. Obaba diringa. By importing era by distributing organic food, health supplements, organic fertilizers, ne beauty products. Nkugamba nti betanire omchala, omwami, omwana. Products zaabwe zonna ziri user friendly. Atenga bonna abatonda bakozesa products zaabwe basoka kukebera. Balabenga at the end of the day, product je bakuwadde teina side effect je kuletera ebintu bino biri organic atenga their natural products wekwate aba Dynafarm basange Kololo Kololo Mackenzie plot 19 wojja kubanga obasanga obakibanja number 19 Mackenzie awo Kololo nkugamba nti baina ne branches across Uganda wabulanga kisinga obukulu kuba ku number yesimu jola beyo obanyonyole chicho yagala aba Dynafarm atenga baganda bafe aba Al Meridian Ventures Limited abasangibwa entinda bano batwala abantu kukuba cheyo ekata bakugamba nti awangalira Uganda na awangalira ekata bajja kufunira omulimu nga gusasula bulungi atenga uyisibwa bulungi Al Meridian Ventures Limited banonye ko ku namba ze simu zola bayizawo wansezi itawo oba
ogende ko offices zaabwe mu bitundu bye bukoto mu bitundu bye ntindawo ochamira ku Hardware World Cafe Stage no yingira ko mundawo katine nnyo ojja kubula bana ekipande kinene kiriko Almeridian Ventures ngabano bakufunira emirimu strictly mukata tebaina walala wonna tebakufera bali strictly mukata muna Uganda wangali Uganda na wangali lekata eno company eze okukwasaganyiza ebintu bitambule bulungi. Black njagala tutunulire ensonga yokuba nti ebintu bino biri mu mawulire ku pages ezenjawulo byayingiddemu a celebrated comedian omwami Patrick Idiringi Salvador, one of the finest mu East Africa, finest yo wawa ibula mu comedy. Comedy chinga ne full stop wa msinga. Ata when we talk about, omanyi kati ya wanonya comeback. Mubantu abandi vude yo Salvador agamba ambu Land Road wange. Yali sister we Land Road wange yekere ni namo sisi. Salvador uri we nguru. Omuganda abajira wa. I don't see any connection there. So abantu amba abanonya comeback. Ati Salvador omuganda wange njagalo kutegeza. We sorting nyom tino yo mukazi gwolina bakuwasiza muwasize. Actually Salvador toyina right eyogera ku nsonga zino because nganzo omukazi atengera nali emyaka egibadde rambadde single mother nga nsobola okwesasulira dola lukumu lukagu mwezi zota sobola nga ne muhanji eyakusanga mu comedy kati yakuyitaka kukozesa. Salvador twali akyategeera comedy yo Salvador kuno sikuvuma bakuwasiza omugole era ngo omugagga mutabani wa sudiru ya kusasulira Rajiv ya kusasulira omugole bakugulira ebintu mu nyumba nyumba ne bakusasulira ko omwaka mulamba. Salva dukati nawo uveyo oyogere mukwano we kakanye oberemu amagezi nti gwe Salva ne TV actually radio je bakutwalako kamumalirize radio Salva je bakutwalako wajikuba ebisirani te kyaliyo tewali akyajiwuliriza. Salvador nebisani muzine ensonga sagala ngo oveyo ngononya kamo baka nti myaka ebiri gwe guba wasiza n'omukazi nga nange ndi wano tulinze tukole tu embaga eberewo ne bakuwasiza omukazi. Ebintu bino byoli mukogera ku Salvador singa bukeera kumakya nakuba mu mboga z'amateeka agende yibula bannayuganda kye balina okutegeera nange senga nkeera ne mukuba mu kkooti olw'okwogera kalebule. Ye yalebudde ki? Yalebudde n'agamba nti ennyumba nadduse mu nyumba ya sister went police ennoonya mbu bammanja emyaka ebiri ebintu byatalina agreement ogyabyeko sente mbu myaka ebiri nga sisasula. Agreement guni avict ogyabyeko sente mmeka? $1,500. Omwezi nsasula 16,000 egyo giba myezi emeka. Myezi esatu nagifuula nangira kati naye nsobola okumuwabira nina puluufu nti yanjogerako kalebule. Salvador omukazi bakuwasiza mwakize genda otandika okwera enzijaja state house wamanyira kugobera tokyaliko bakapere benkugaraganiza nabo kati ne mu comedy tokyaliyo bano bana bakiko bakusinga tolina kyobasinga. Salvador vanga mu nsonga z'abantu oli mulugwala nze ndi mukazi muganda toneteekako dyo bunyonyi bwo manensaba omusajja oyo comedian wa amaanyi si wa amaanyi yakola omukolo gwe gundi kifoto samusinga asinga kyabo bakinene akola mulimu kinene comedy tetumutegeera olaba kyonna onewe bogama ntotegeera comedy wo bamutu because luzungu nayenda bamatanga kukagega muzimbia mukwano luzungu kyato lwaka yazanya mu luzungu nazanya naga mambu sanya when you find ha I'm Uganda and it's like was mbosanga fande atamanyi luganda embuwe it's a fande kere kere abo bona toyi nacho zanya njagalo ve mu nsonga za ba boss ready. Hey bani ba boss ready me as myself vibla I'm a strong man milioni bibili ya Salvador yali azeta kuzako nako nganeri agende eje wa mzee okumuwa sente yali la ikasonda bwamba mzee actually Salvador yasokera mukali yoki to namla ko mukaimba akatambula akaba mzee radio RIP PC akambi bakaita bata simanyi ne yali ne mukazi we yenyine ngabona bali mukaimba bali babega is a beggar. Wali mpulidde nga nsaba wa sente ze nabanja zaali za ministry nga nzikoledde. He's a beggar. Naye aveyo amanyire Black. Independent woman. A struggle one. You know how I struggle you, Salvador, and you're here joking. I think you not understand my Uganda, Salvador. You should... Mwadresinga mruzungu. Salvador. They married for you a woman. Era anytime umuntu yakuwa sente ze mbagu wa somu kazi is coming for their wife. That wife is not yours. They are taking the woman away from you. Even take the child for DNA. Salvador, leave these matters. When the matters go beyond your head, kindly respect your age. Salvador, you're very old. My landlord is a Muganda. And you're there, mwenye mwenye.
tomanyira ahubwo tegeza kimwenye mwenye mu rugwara tebayina ebakwataganira ebintu Salvador byomulangira okwogera nti yakwogeddeko yabyogereddewa ndaba WhatsApp messages zigenze ku media nkede waliwo ne TVM nga ya screenshot nze Salvador noonyeze nze boss wo simanya Salvador yapita kone kushoye Salvador you were fan bafani mufuke ekirala fani wani fani wange yo okola chigwe oyo kubera fani wo because when ali ku interview ye kanji kulage ko when ali ku interview yangamba oh I am your bad black the strongest woman who came out in prison strongly looking good yanchaza kankutere ko Salvador and bad black interview bafani bafuke ekizibu bafuke ekizibu Naye Salvador wobanga oli fani wange bera fani wange ukitegeye ndavyo babajije yo ngateja anti oluzungu nso dusoka ku numya rubuto kati ngabwateka ku Salvador oluzungu yiyo interview Salvador oli fani wange banange bafani temutuyitirirako mukitegera odide okwataganye ne zombi tasasula fizi z'abaana zombi tagula mmere zombi ya mwali ku mike check zombi tagula mmere zombi abaana ebabawera zombi bamwe nyumba ya bwerere oyo naye amanyireze zombi n'omusajja gwe yasoka okufumbirwa eliba buli kimu kye kyali mmanya naye amanyireze zombi kine kibago ba ku Facebook omanyi bakigobane ku Facebook yani oyo ya olita kagwa tachali na blogger faded useless blogger aliyao katete yovuma wachi yabijide mu anti Salvador gwe yaitide munti banonya litakagwa kankubira ko those people abali katinze siri bwelu naye badensa solo ku molu kaga kumala myaka 2 plus naye ategwa sura mu nyumbe ye bwerere edide limba bana basomera bwerere abana bchimucha bwerere limbo asura kukumpi ne limbo Neda nyabu. Mbirina, ibifana nyi. Tobera kusinapu nze mbamba buza wa follower bagi. Amarwa ido gabwerele. Buli kimu kyabwerele kimusanku. Tebuna atadde. Anti basa sulo musolo. Musolo chigwasa. Akola wa. She's a housewife. Taina mulimu. Taina office. Taina wakume. Taina mulimu. She's a housewife. She's a failed. Byonna byagana. Talina mulimu kati ya Nigeria gwe yewasiza ani ya waso mu Nigeria miaka 5 msajja miaka 5 na ye taina wasula asula mudde kama mama zombi sharing a bed ne nazala we na no, na bana babili bazadde mu Nigeria leta China chika chika ya chimalayo njagala abantu mbanga mu bino nabyo yogere ubinya ko bukakafu Burungi nnyo akuba time tatumala. Naye litakagwa yakola ki? Buli kisera litakagwa ovuma muvumu. Litakagwa nze njagala nesonyiwe because echa mulema okukiriza. Yeah. Nze ne litakagwa tetuli mu level emu. Okitegera. Nze Chechi bagata chechi bawula. Echitwawula. Litakagwa yali mukwano gwange. Ensi yo nekimanyi kati bantu beebuuza. Chechi atukawo. Kati litakagwa. Tabera na mukwano na mukwatirize bamkuye screenshot ku snap ngange ya. Oh. Kati nembi mubuza. Nentandika ne ngamba kamwesa ko litakagwa na sala wo mweso nywe ya jifula chi. Empala na negenda ngezimba. Na antambulira ko na the difference between me I pay my bills with cash. Litakagwa it's a government. Abo ba vendor. Actually she's a vendor. A vending agent. She's a vendor. Where is the government paying for her everything? A vendor. I don't know vendor. But musuri lanti mede kumu bamasiki ni be UK. Ikumanga wagamba mazee miaka mwenda mu UK. Na iye nyine na yaba davu mambo atambuza chitawe ya kafawali entinda muzigo. Ya muzimbira akatete ike nyumba tulabako compound. So banange twegire. Ya muzimbira akatete ike nyumba ya muzimbira sikati. Bwaba tulagako mbunze tata wange proud of me na muzimbira atulagako compound tata wasula mu compound mama. Bave mu competing anga mu bintu ebyekisiru. Rita kagwa. Bwaba yakunyiza. Lwaki tomusonyira ku kamera kuno. Nedda. Alamu alamaini ni mbula mwabuli dako. Sisobola. Toli msonyiwa. Neku malikia amani mungu nga atuyimiriza sagala atusonyiwe. Tuwa tufena tugena muja anna mutugende. Ngo maliri ndi. Butuwa tugena muja anna mwenili itakagua nja mwusiko kugulu. Wanji? Sijia mwuleka mugundi mugulu. Because yeah. Sisobola kuchireka.
nze wabata tanzu gudeko lutalo simugula ko by the way lutalo mbera mu byange ne ayagala nyo to bull me ate ayagala nyo kunzisa wanse kindo kitajja kusoboka because the first statement je yakola yagamba I have no address sina wensula when a posting a pet house nga kuliko pool nebitumbuka alemedde kuchokusenka kuchokusenka naye dabiga je miaka 9 asuze mu nyumba ya government ya bwerere nze nsasula ani akubulire ebintu bino abana babiteka yate yukabeerayo yeka waliyo banna Uganda bafani bange bampa nobujuzi ne wasula manyiwo nebudeka asula kumpa nerimbo ne baji snapping latenga tiyega na address ye ne address ye njirina Roast Coffee Academy batuteka mu sente nga basangibwa ku Alwada Molao Abu Dhabi bano batendeka ba baristas abakabe era mu Uganda awangalira mu United Arab Emirates nkugamba banonye ko bakutendeke bamaliba kufunire n'omulimu era nga trainer Tiger ya kirimu ku lw'okusaba kw'abangi ne Uganda baguddewo etabi ya Ntebe Road wa Najja Nankumbi ku Stera wakati wa chachi ya Advent ne Nyando Club basangibwa naye nga olw'embeera eriwo tukugamba ekintu kikimu kozesa nnyo essimu okusobola okubanga obatuukako hotel restaurant n'amaka abaagala coffee machines bazi baguza weziri agirina nga yafa bagikola service naawe ayagala okugipangisa for a single use bagikuwa n'ogipangisa buli kimu nekitambula bulungi ate ngayo San Cargo Shipping Company weri okusabaliza emali yo okuva e China paka Mombasa munaku 18 bekwate buli kimu kitambule bulungi nnyo basangibwa ku Arua Package kizimbe 14 Plaza SF0 na SF12 mujo kubango basanga. Atenga ne China, omwami Malcolm ya chilimu. Call them, obanyo nyolishicho ya gala. Obabuli the products zo ya gala. Mwayaringe senti. Bazikutu seko, mkontaina ngaziri safe and well protected. Nkugamba weko at San Cargo Shipping Company. Tuline Bad Black, tutunulide mbeleri wo. Bad Black, abantu bebuze bibuzo bino wamanga. You are a mother of four? Yeah. Mother of four. Abana bano buli mwana ina tatawe. Ne zombie buli mwana ina tatawe. Ngobadde tochimanya. Zombie yasoka nazala mu lugu ala ne yesiba kuyisa abirye oyo unaye mwana nabanejeri yasoka tiye bwabaga manti ali so happy buli mwana ina tatawe. It means zitaina njalo na bamalaya naye bwabadde kuweze nsonga. Aina abana bameka. Aina abana kati ali mu bana bana owo kutano ya mutuga mukwano zombi yatuga omwana di omwana yali adda ku kukoyo okugundi ojola be interview mayinze byange bako obukakafu mbera ne receipt genda okunsukugundi olabe interview ya jolo isabirie bawali toyo gwa eriba kya musasulire nyumba buli kimu awaya katundu government ke yabagamba baweyo ndaika dola nga 10 ezogo gamba omusolo zombie omusajja ya claiming ambu tuyina abana babiri kati abana babiri boli omulugwala kati owomusoga ya mwegana okitegera so buli mwana aina tatawe so when we are mothers we trying to respect others kubanga naye buli mwana aina tatawe so she's not happy okutu sense we yagana nga every man has rejected niye wasize Nigeria miaka 5 ku miaka 5 no Nigeria naita ina wasu kati nonze nina address so Nigeria taina address bamwasiza muri mutusi rooms mwafugiro blaka lwachi batata baba na bano batata baba nabo tebakuyamba ko contributing towards rent kumanga katinze nanga we nagamba batata bana bange kabira mupango tebayina makuru totyo wala basajja tebatyo asajja bawe ku kitibwa ne danyabo kwano nzeribula nakiriza Mungu tagera chibi Allah tagera chibi ya Mungu tagera chibi so Mungu wabo weyangerera nampa amawanika gabana era angel vutemera masanda gayo angel vutemera bache masanda gayo masanga masanga si masanda si masanda e masanga so, gayo saba na bange mbasobola abasajja bano tekulia kuwalenje atakaje sampa ya katono tono obono omuto no wajjo na mpa yo lunana munywanyi wange kimu taino yo tuyachali yo oyo yansa la amagenda na amadda munywanyi bo sagala na muogerako taina wado bantu school fees oba kipo omwana no bagogoye alako omwana tamweka kasa oba tamweka kasanga manyo mwana siwe gugolishi wa uwe
Ne bwamwegaana byonna bifaanagana omwana okubeera ne taata n'obutabeera na taata byonna byebimu so sikyalumwa y'amanyi. Omwana ate mulabiridde okuva mu lubuto kati mu myaka 9 taata amugasa eki. Nange ndi Lady Boy mu gundi eyo mu party eyo. Mbuzi wagambye Lady Boy yani? Mukazi musajja. Chakula sajja. Njagala tutunulire. How do you survive? Sento zijjawa. Mbona bane nyumba nungi yibulo ne mugana nyumba nungi okuma nyumba nungi ele mwoli okuma nya buli weekend mbakolera ka house tour ne mbalaga kisenge kyange ne mbalaga ka view waliwe bitebe jona asula masuka ina tv yabala baina tv abaganyi baina ibatukire kidiro wegazanya kwegamba simanyi mungu engeri gya kikolamu naye I think katonda protecting that is good olwo mutima omulungi sina mutima mubi ate sinyiga era naye ko mtu gwennina yoye ko mukazi naye nze sinyiga ibula ate nekirala nzikiriza nze ndi mukiriza osolo chikiriza mbu omusajja yampandikire kiwandika ekyo sawa munana ogwekiro ogwemisana nakimpereza naye nga ngamba avikiti yancha sinanoonya ku nyumba sebintu nina bingi kubanga bimwavaamu trailer bbiri mukwano mukwano nze byange si byakwe ebintunabigula wano entindewo n'omuyindi ku balebanoni wano akaduka kulaba akafaani kyakali kukuba ng'ovudde ku poliisi eyawo we baatomerera abantu bus bayitawo batya ebukotaawo eryo edduuka ne risiti bazinanze okuviira ddala ku kitanda entebe zange za mitwalo b plus nagulawo obutanda bw'abaana miliyoni 10 entebe zange za mitwalo ana $1 no eza wano manya miliyoni 4 miliyoni 4 40 million entebe yes nazigulawo nga natandise okwesoma ku bannayuganda nembe esomerako pressure zinzo bakuba ebintu mwasombye trailer bbiri bino bi truck bigundi box body ya enene biri biri abana my children Jonah are self contained he has a bed, he has a wardrobe, he has a TV games bichi oyo naye rumu yalinge yapangisa Jonah alinga naye yapangisa abawala nina babiri so abawala nina bateka ko zino dekera oku B plus ozimanye zinenene so nawo bayina wabo bayina wardrobe bayina shower bayina buli nawo balinga abapangisa so nsula n'abantu wakulu mu nyumba so unanyizwa obwamanyi bwoteka ko kino ekito kyalina funa space jese kubanga nze sisula na mwana so nuna mwana ibula mwana agenda kugamba nti nalaba mama wange nga yakula bwati nedda ekyalamu mukama yakinyamba n'abaana bange tama era nabagamba bugambi nabakunganya ne bagamba we are shifting we are going to the better house with a swimming pool awo Jona yali tayinza sigala kubanga eri tetwade na swimming pool ate nga eri kyetukira tulisasula emitwalo emeka ebiri okuwuga kati famire yonna n'abalala bwe tulimu gye mitwalo nga 10 n'eki okuwuga kwokka kati etuli waka era namugamba bugambi my son I'm not feeling okay I'm going through something but ngenda kutwala ku nyumba eriko pulu and he accepted kakati ebintu bino byonna olwaleero luno eyo nyumba wagisasuddeko emyezi emeka anti omanyi osasula advance osasula emyezi esatu n'ebiri emirala so gy'emyezi etaano sente ozijjawa ibula ndi mukazi mulungi ndaba ibula nina omukisa olaba ebibatu byange nina omukisa buli bw'okola ekirungi kidda ne bwe mba sirina option nze olunaku nsobola oyingiza miliyoni 5 nga zivaawa zijja oli mufuusa ayo magician siri magician naye mbeera nnyo ku bisaiti nina bisaiti byembeerako ge mazima mbeera nnyo ku saiti ezo nga noonya nnyo bagundi ba invest katukomewo n'ekyo Dyna Farm be batuteekamu essente aba Dyna Farm bano basangibwa Mackenzie plot 19 Kololao ojja okubanga obasanga era nga bano bakafulu ba importinga era ba distributinga organic food bakola ku health supplements ate ne bakola ne ku organic fertilizers ne beauty products
omuchala n'omwami ali ayagala okulabika obulungi abadde ayina famu batuukirire babere nga bakutuusaako products ezakabi gwayagala okubuildinga immunity y'omubiri gwo immunity bajja kubanga nabo bakikolako buli kimu kitambule bulungi food supplements badiringa mu health supplements badiringa mu fertilizers ne beauty products byonna babikolamu ayagala okulabika obulungi ayagala okubeera n'omubiri omulungi and to live longer buying a product nga ziri natural and organic no additives no anything eranga nkugamba nti basange ekololawo amakenzi val protein 19 wajjo kubanga obasanga atenga sina chido soloba kubira ku namba ze simu ezo wamanga bano baina ne consultation ba offering a consultation health consultation nutritional consultation as well basange mukwatagane bulungi nyo kube namba ze simu ezo ba deliveringa buli kyonna ky'obagambye bajja kikutuusaako ku mulyango gwo ekyoto kyeraliikirira era nga nkugamba nti aba Almeridian Ventures Limited bajja kutwala okubeeki eyo ekata basange ku namba z'essimu ezo basange ku Facebook Almeridian Ventures Limited basange bwantindaawo nga kava ku Hardware World ng'oyingirako mundaawo kati nnyo kafene stage ojja okubanga obasanga buli kimu kitambule bulungi munnayuganda ali Uganda n'awangalira ekata bano bajja kukwasaganya mu kintu ekyo bulungi nnyo tuline bad black Shanita na Muyimbwa black lwaki sente zesalamuko compared ku ze wasoko okukuba sente zesalide ddala buzibu buvaawa naddako nnyo emabega ibula amakooti gana akooti amakooti ne prisoni byanzi zake emabega hata sente yo business yo kubo muzungu yo sajiri munzeka wali nani mwalimu surveya engineer mwalimu accountant owomu banka mwalimu ne medi so sente twazigabana lwakuba nti nze nazanya party nyingi ni mukazi wa mtima mulungi siri greedy so sente wezajanga na basasula ani asingo funa sente nyingi ku sente ezo ze mwakuba wakati nkugambe ki nafuna milioni nafuna nze nasingo funa nengula mu ebikalu nengula nyumba ye munyonye yo milioni 8 nali najigula ngeri manya gange koti neja atachinga nejitekako caveat nejitekako che caveat checho coverage Omae kati ya tene shirala chengu zudemu Uyagala nyo kubuza Because ozose no gamba Mbuza mai rachinse se Bambi ya chigambo chinsi matu se Na inga kafi yati Basu kani wate kau kafi yati Kafi jita chiri yuko wate kau kafi yati Chechi so, Kafi yati echo na chulida mkoti mboye nyumba tetundi Wanakati ya nyumba echali Because nyumba yyo najifunira ko milioni 10 ezalo ni zanzi jayo ku bei ile yonga bagenda kunzijanja bebele then ne no inginia na esa mula bakose mumanyi na nyongera yo milioni 2 ngandiye Malaysia size milioni 3 nyumba ya milioni 8 omuzungu najikayanira omuzungu ne bajimugobamu ne bajiwa housing finance kati nyumba ya dibirao tebajitundanga aweri sira bamu bantu Bulikana kuna olusi wemfuna nyoka stressing anjira ambula ke nyomba ya. Eri munyonyo saidi. Eri munyonya nga wakati omanye munyonyo nga kugazi. Nenga tunatuka ka polisi kwe munyonya wakakadde weka katukumbi wali wali no muzikiti wali. Awe nyine. Kati yo ku muzikiti oyisawo. No ugenda maso no yambukirawo batugama mbweyo wali nyumba ya mukuru mama Janati Museveni eyo wagu. So wo wetera wali so neighbor wange yali Clement. So nalinguze ku nyumba ebintu nebigenda bubiyibula. Nagule nyumba. Enyumba teri yali mu. Ebiwandiko byayo byali manyago biriwa. Ebiwandiko photocopy balaka siwe bazilina naye era za bwerere. Ato original ziriwa. Original nazifunira ko loni nensi wayo nga ndi mukomera nga njagala kuva mukomera. Loni wajeje mu banka che. Loni muntu ye yajimpa ba manerenda. Tobasasula nga paka kati. Ate nabasasula chinge nyumba na jimuwa. Na nyongera yo milioni 2 ngo bwavu bunzita. No zilia. Nenzilia omuzungu najitwala nebekala kasa kati tuli awo nengo omuzungu twaize wamu yagwayo.
Ne mwenanga bwe mwakope sente zino. Muli mumbeera ki? I think bana ababiri ba bank accountant omu yagenda mu America. Abalala batukola mu business za masimu awo ku Wilson na kati zikyatambula. Abantu abo babi nnyo beerabira. Abalala bantu bangi twabakwata ku mukono. Abalala abo bonna baddewo bali mu America. Abantu bangi twabakwata ku mukono ne batuyitako naye nga tasobola kuyamba. Media ali atya? Ndwawo muuliza naye bambi ya he wished me a happy birthday. Yangamba hajati salamu alaikum. Saba Mungu akugulire wa mamwani kage happy birthday. Ne mugamba munange aje. Eza keki ziriwo beza kabia. Koye. Nangamba kampatikane mu wano. Nakalite tudanga mukwesiriganya yakuba silik. Aje yakuba silik. Kakati sente ezo kikizajira ko kinga mwena mwadde mabega. Kiki? Nedda kati sente ezo fenna twaina amaalo. Sente ezo mukujja nali wa myaka 19. Saasoma. Sajja nsanze mu bbaala. Mpangisa kayumba ka mitwalo 10. Sajja ninyisa boda. Nsanze medi naye ina kimama kye yakuba ku mutwe. Dola. Ahoyo. Medi teyasoma. Ne tukwatagana n'abaasoma. Nga nabo tebalinaamu mukisa n'amagezi amazaali. Naye nga baasoma. Naye nga tebalina mukisa, tebalina magezi mazaali. Kati ku bonna nze nali mu kabebi, nze nali kabebi balina okunkwata ne bangamba claim down. Do what? Claim down, nsikakane. Claim down. Kakana. Kakana. Tebakikola. Claim down. Bandeka n'enkola byenjagala ku myaka gyange. Sivuganga ku motoka. Nakulira manda nali nakola ki sente nazikanyuga kono zikanyuga ko nganze simayi obavungisa dola nga kati era omuzungu we sente zagule nyumba yampe emitwala ana aga dola enyumba nemba wa emitwala 38 za dola nenjigula nengula x6 kugamba nakola nganze bye nawulira nga byenjagala nengulira bawale motoka baamida Naye Amida teyerabira si muntu mubi. That is very good. Amida newe tunyiga n'ennyumba ogenda okulaba bwakusaga amanzi ne bw'oli otambuza ebigere oliba bossi wange. Wangulire emmotoka biki. Edi ali atya? Ani? Edi Kirabira. Muganda wange oyo Edi ngandudde naye. Mulabe ennaku zino tava ku mugongo gwa genero. Oba anoonyayo kigwe bali kubirayo kibooko nze simanyi Edi bali mukubira kibooko eyo. Edi Kirabira. Edi yangamba bamuwa obukulu. Mu Kampala awo. Mu Kampala. Naye tafuna adde n'ekikumi. Alina. Tayina. Edi muganda wange okumala emyaka kati. Edi mukwano gwange okuva 2009. 2009 paka kati. Yankyalira mu kkomera obusibe Edi akoledde NRM. Ng'oggyeko ogw'okwogera tebannamu wadde n'ekikumi. Bano abayimbi babawadde sente Edi yabaddewo nga ye akwata vidiyo. Wanje. Kati kye simanyi dream ye yakwekubisa bifaananyi na genero kye kyokka dream oba yakufunako ku sente abeere bulungi. Muganda wange yonna gy'oli abasajja bakusasule. Black, lastly nga tuwunzika, oyina enteekateeka eziddamu okuba sente era bw'oba ozikubye oteekateeka zikosa ki? Ekyo Ibula, inshallah nga nkulayirira nga Mungu ampadde obulamu nga tabututte. Obanga Mungu akyampadde obulamu Ibula. Nze nkulayirira Ibula lugenda kuba lumu. Nzije wano n'ebiwandiiko. Ngambe Ibula kino kyange. Ate kati nina ne ku mikwano egitegeerekeka. Kati Ibula nkyasobola okufuna sente n'ondeka mu nzikanyuge. Tosobola. Nafuna ku mikwano egimpa advice. Nina emikwano. Black, omuntu asobola okuddamu n'akuba sente ogw'okubiri. Kati Ibula, njagala nze ni mukazi mukkiriza ate mukozi. Wenaviira mu kkomera. Omuzungu yampa ennyumba ey'okubeeramu e Kansanga nampa n'akamotoka ka bitama. Motoka ki? Bitama. Prado short bitama. Four wheel. N'akeera ku makya yennyini omuzungu n'akebbira n'akatwala. Omuzungu muyaye. Ngenda okufuluma mu bbaala. Ngenda okufuluma mu bbaala akamotoka ke bampanga ekirabo. Nga tekaliiwo. Nkalanga nsiba reception, nsiba buli abantu. Ningamba naye omuzungu nga tammanja mu motoka. Kumbe yakasika. Eyo ennyumba nayo nangamba toyina mpisa ovumye mukazi wange giveemu.
saina option yokuja ko kugenda mu hotel nebake. Mm. Eyo Brian White jiyansandi omukisagu kutomera nebwobera nga bakuziza kankubulireko twali kintu kyonna kisobola ku stopping amukisa. Mm. Nafuna omukisa nengende Dubai, Dubai namala yo mwaka ogwo. Gumu. Nadda ne mitwalo munane ja dola wano. Wanje. Yolanda odi wanga badda manyire yanvikiti nze abadde centers funira mu dola. Achimanyi. Afuna mu dola tena afuna ne tipo atene mwane za mafuta. Yo cancel. Omukisa. Omukisa. Yibula lanze chengamba abantu. Ngori no omukisa. Mm. Zo wange kuyimiri. Date nchevaliza mukama. Chovula omutima wange siguteka koko. Mm. Ne wabo yo lawyer yampandi kidebyo nabyo nabi ya Victor. Nebigenda maso. Ze siba nyigira. Mm. Katishino chechi singa yibampandi sa mauli. De mzungu na gamba ambu. She infected me with gonorrhea on front page. Chechi singa chino. Nenga biyari bitufu. Biyari ate bitufu. Mzungu yari anunya waitira. Mm. Eh. So nze sinyigira abantu era nsaba Mungu Mungu bikana ku musabansi jekeko. Mm. Ekeri okunyigira ekitonde ekisolo muntu. Si sibirungi bisibwa emikisa. Emali eno linyonyola otya Allah nti wajikola ngotya wajijjawa. Emali. Mm. Ah. Kusawe mvanyuma wali. Era nga we nagambye. Mm. Mungu musonyiye. Mm. Nyinza kulunaku olwo nga malaika we eribe eno nyomoyo gwange olunaku olusembayo. Mm. Ne ntola shahadu ne mwenenyeza Mungu musonyi Mungu mugaga Mungu musonyi anyiga ne yato kwagala kwe kwangu waso sente zino zona black azo zofuna Mungu yabajja kezo sente baba kuchi kwanje awo benyini sente bo bazifuna batya Mungu baza mazambi menere Eti menezi kakuluko nako nake etolode mazambi so ne kama wali mbuza emali yonna mumaso wali jena gomola ko wena mbuza OHT bwa ya Allah ya Allah ya Rabbi so nyuwe kitonde cho latifa wantu weka kunsi niye bana abaddu abampanga sente nga bazimpa bwe batukate kuri wadde no bujulizi batijanga wa ya Allah Ogeno kwesa nga noli ato muzungu bidiru byakolanga nabyo nga mwagendemo ebyo kutunde mundu nga nabyo byakola che so Mungu musonyi ate musasizi Mungu takutika chota sobola iranze mwali muyansanga mukomera nalinga naku wadde nagamba Mungu alungamye yogwaba yagadde okulungamya ate nabuzoyo bwe manga nchali mu kumageza agamujukira ne musima alhamdulillah Mungu ansasi lebi nsoba. Emali eno yonna Allah jakuwa de. Yabula wonga alaba. Allah teyajikuma naye. Katonda tugenda kubisa nga sikubuli de. Obusilamu obudizaki. Obusilamu. Mu mali yonna Allah jazakuwa. Obusilamu alhamdulillah. Blani na abantu benyamba mu nkukutu. That is very Because sikiriza mu bintu bya kamera. Nti omuntu muwadde kasukaali. Ne nina abantu abankabirira. Mukomera omwoyo alabbi ebbanga lye namala mukomera. Obusiramu nabuteeka mu kinene. Nabasibe mu wodi yonna yonna. Sasa liranga muntu musango kubanga nange ndi munoonyi. So nsaba Mungu mu byonna byonna yibula. Nga tannasalawo kunja ajinga. Atunulire ne kwebyo bitonda abantu bonna balina amazambi. Tusobya. Naye okutawakala. Nja kutawakala. Inshallah Mungu wabampadde obulamu. Ali banzikiriza. Nga Mungu akkiriza ku myaka nga 3-5 nja kuba ntawakadde. Inshallah. Nja genda kuwumula. Na isi ina mtu waji nkolela umula. Ya labi nandi ya gado genda keyo nenka. Keyo ya gala genda kola umula. Nja gala kola umula. Na ineta ago mtu wataina omuntu watia Allah. Atenga naka senta kaka umula kakole rede. Sagala bana abagaga abafere. Kuwanga abafere banji. Nja gala kasente kaka umula ngo mtu wakatuya nide. Oba nja gala yo mtu agende maka motume. Motume. Akulete rechi. Sagala kundetera njagala agenda okujinya netondere ku Allah. Okay, kale. Bad Black tugenda kubanga tumuleka ensonga ze nyumba tuzitegedde. Era zitanyiza. Wana abawe kitago kutanya tujja kubanga tuongera okumunonyako. Ate wali kirala kyongerebwako Ebola. Ate tuba tufuse tuba tunonya relevance. Irrelevance. Olochechecho mu Luganda. Tunonya ku irrelevance. Tetuina bye tubamatiza. Bakitegedde nyumba mbadde nsasula dola 1,600 omwezi. Mazeewo emyaka
ebiri n'ekitundu bangobedde ku myezi ebiri ogwokusatu mbadde nakumuwa tewali awo bino bituukawo mu bulamu bwa bulijjo so temusuubirayo interview ndala olw'ensonga eggaddwa ewedde waze ku pet house ndi ku pet house naka n'obubwa bulinawo ebusula tulina obubwa bwalubyo kalisaliita tulinayo kabbane Amanya gano gajjawa amanya ekisinzira emu engeri gw'enfaananidde gwe ndiwa kale tetugenda kubanga tusukawo njagala kwebaza ba sponsors baffe njagala kwebaza ba Dyna Farm banoonyeko ku Facebook banoonyeko ku namba z'essimu ezo basangibwa Makenzi Kololo plot 19 jojo kubanga obasanga bano badiringa mu supplements fertilizers badiringa mu health products zakabi banonyeko obanyonyole ate nawe ayagala okumanya omubiri gwe guyimiridde balina consultation about health and nutrition gendo manye omubiri gwe gwetaaga mmere kyebulamu kicho ino okulya kicho talina kulya at the end of the day Dyna Farm ekikola aba Almeridian Ventures Limited bagenda kutwala okuba ekyeyo ekata nkiddamu ekata so bekwate basange entindaawo ngwakava ku hardware wale oba bakubire ku namba z'essimu ezo buli kimu kitambule bulungi Rose Coffee Academy Trainer Tiger naye wali okukwasaganya gwayagala okubeera barista owakabi bagudde wetabye Kampala ku Ntebe Road najja nankumbi Stella ojja okuba ngaobasanga wakati wa Chacha Advent ne Nyondo Club batendeka ba baristas balina coffee machines bazitunda bazikola service ajina nga yafa ne haya banonyeko atera ne banywanyi bange aba San Cargo Shipping Company bajja kusabalize mali okuva China paka Mombasa munaku 18 beko ate buli kimu kyambule bulungi nebaza Idris Tony Keith ne Dan muri bakabinyo nebaza ne Bad Black obudde bwo kyakabinyo tujja kubanga tuongera kizigo kigenda kubeera mu stoko temukyerabira mu banga ky'okuva kati leero lwa kutaano ku Monday kizigo kigenda kubeera mu stoko n'obuviri bw'abakazi n'ensonga z'abasenga 0780303915 enamba eyo ng'ogisoma odduka 0780303915 gyentegeeza 0780303915 bw'oba nga oyagala okunyirirako ogejja ebbeere bingi don't go in depression wendi okudduukirira nammwe bataata abaami bazadde basirimu dadde abasajja abalina obuto mbeerayo kwegamba mujje ku namba yange tumalirize ensonga zonna ezigenda maaso Temusikatira mwebale kunjagala mwebale kutuwa budde bwammwe thank you. See you next time. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Love you all.